Nyanzi. Baba ina chabanja yogere. Niyo kudda kumere yo mtu no jikola bote mba family ngabe pana. Batugamba juzi tari kulbonya abo nyabantu. Niyo munate memere bwatu. Nate memere yafe. Tukoze echi. Ne wankubade kati boto omuntu kobaga ntugundi yafude. Mwemba tema temere ogwe. Kati omuntu ngori bwakole dechino. Banange mulabe namwe muli bana. Ntuyo mtu omuntu ndiyo no sabe memere yo mtu wote echiro. Nojikola bote memere ne togo tinye skocha motiono. Chibade kemere yenkana weno. Bitunuri ojirabe. Ojirisa famile yo baka. Atungo ono bwali yonna bwabadde nga ali kungu. Bwali kitoma nti bagenze omu. Kubanga gwe chairman oli omuntu ajja atya n'agamba nti njagala kukulaba. Agambye ng'oba beetema beeteme. Ugenze okukyate nga mugwe na bamukudde. Bandi baddoddayo. Bana bo. Netwagala Museveni atuyambe ku bantu bano. Mwe muli songa zikwatagana ku kujjo okujene wa agami te sirina ku chemani okuja ku side ngamba bugambi bulicho ngamba nimugamane ne bagula no busoda bache ya mani abo ne bagamba kabanywe mo olwecho bamaze ko nda byesishina kutuyamba ko nyo okendeza covid.